Ebya sala ke sibirungi nakamu. Ebya mwana muwala sarake sibirungi nakamu. Era nga tusaba mu mwenda mwenna abamanyi sarake mubere nga mumuteeka mu sala zammwe. Wabula eno njikola nga disclaimer nti information gye ndi mu bagamba olunaku lwaleero sigyekakasa. Naye due to public demand nsazeewo kale njogereko mu ngeri emu oba endala. Bwe kiba nga kituufu nga muganda waffe oyo ali mu kkomera ku ssaawa zino ze twogererako kuba tulinayo akatambi Saalaaka yalabikiramu ng'ali mu kukaaba eno nga waatulaga bamukwata mmundu nga bamusazeeko. Kyesimanyi nti oba akatambi ako kaali katuufu oba kyekyaviirako kubanga nze nga Adita nange ngenda ku nange simanyi. Yenze Sheila Adita gwe nawe ne ya subscribing ku YouTube channel yaffe wakola ekintu kirungi atana ba subscribing jangu obeere nga otwegatako bulungi nnyo okwate ku kadde nga buli video yonna yonna gyekitekayo ekutuukako bulungi nnyo ate era nga mwe ba comment member temwerabira kubanga mukomentinga gye mukoma okomentinga munnange video gye zeeyongera okutambula ate era n'omuntu omulala abadde talabye video eyo agenda yigira mu katambiko. Ate era nga ku Facebook mbeerayo bulungi nnyo nkozesa Sheila Adita page ne ku TikTok nkozesa Sheila Adita 1 ne Sheila Adita page ayagala okunkubirako nsanga ku Instagram nkozesa Sheila Adita page gwe followinga osobole okunkubira essimu ebeere nga eyitamu. Olwaleero tuze n'emboozi ya muganda waffe Sarake. Sarake tukimanye nti nno era nga tukimanye nti nno yakomawo mu ggwanga lyaffe erya Uganda era nga abadde amaze ebbanga Sarah nga yekwese. Yes, nga yekwese. Naye era abadde nga mutwalabako ku butambi ng'aliko e Kenya ng'alina abantu baasisinkanye ab'enjawulo nga yeekolera nekitulowoozesa nti oba munnange Sarah ke abeera Kenya. So kati gano amawulire agatambula nti yakwatibwa munnange si malungi yadde tegawoomesa ttooke. Mwe mwenna mwenna batamanyi Sarah ke ngenda mbayisaamu mu butambi Sarah ke bwe yalinga akola. Bwe tulowooza nti oba bwe bwamuviirako okubanga afuna ebizibu bino byalimu right now okuba nti abamagye baamusalako abala bagamba nti gavumenti ye yamukwata abala bagamba mukulembeze ye yamukwata n'ebirala nga bwe mbagambye nti vidiyo eno eyina ekigambo disclaimer. I'm disclaiming vidiyo eyo ngi disclaiminga ku nti information gye ndi mukwogerako sigyekakasa naye due to public demand nsazeewo mbeko kye njogerako eri abantu katugendako mu butambi bwa muganda waffe Sarake ate era tubeere nga tukomawo. Omukwata yankubidde essimu ne bannange abantu tulina ennaku abantu tulina ennaku naddala bazadde ate Sarake bambi mukazi wattu siye mulekwa bati Sarake mukwano gwange siyinza mwagaliza kkomera naye mbadde nga mmuwoni nga ne mugamba Sarake wano oli Uganda weegendereza ebigambo ebimu ku ebyo by'oba oyogera ate oba ofunye chansi ng'otuuse wanene e Uganda mulimu ebintu ebimu by'oba olina okwesonyiwa. Nze nalinga Qatar nalinga Saudi Arabia nga nvuma buli kimu but we natuuka ku ground ebintu ebimu nabikyusa ne ngamba ka nesonyiwa ovuma already ndi ku ground kati nawe politics Sarake walina okumuwumuza ng'oli ku ground. Sarake kalasi kye baamukoze bakubye ku byoli Sarake we yakomawo aline wantu wabadde apangisa ayitawo ku apartment naye nga just bibaddawo bikalina kalina nga alinako omuzigo waasula basooka sulawo neyeekolera kati Sarake baamubalira nti Sarake wodde Uganda tugenda kubeereramu jukira yali agala genda South Africa libawuma lukiseka. We yadde Uganda ne bamuwa amagezi tugenda kubeereramu biki comrade biki nga Sarake naye awuliriza. Munnange Sarake mu kutuuka e Uganda nga bamupangisiza ekikalina era abadde abeera jukira essimu yo eri mu public okimanyi nti nno wakolokotanga gavumenti gwatava mu public gwatava misinde gy'abakabaka gwatava mu ba YouTuber abo bennyininnyini ba YouTuber mwe basobola okuyita ne bakwata era nze nalaba nga Sarake tali safe nga tali safe kubanga Sarake we yabeeranga e Uganda wamulabanga ne ba YouTuber ne weebuuza kati Sarake kikyakola ne ba YouTuber wano gavumenti ng'eyagala okukufuna erina abantu beeyitamu okukufuna munnange Sarake baamukutte.
Ebyo nno by'ebigambo bya muganda waffe Sarake bwatyo bwe yali akola content we. Akola content mulungi nnyo ddala. I'm not saying nti content we si mulungi. Akola content omulungi ddala eri abo abagezi bokka, eri abo abatunuulira ebintu nga we biri dani ebintu nga we birina okubeera. Era nga content wa Sarake yalinamu some information nga eyina kyegatta ku muntu. Yalinamu some information eyina kyegatta ku muntu ate era ng'erina kyetoola ku muntu oli eri oyo atakkiriziganya naki naye. Content oyo nga w'omulaba nze nabagamba baganda bange ne mbagamba nti nno bw'okeranga ku makya n'olaba ng'okola ekintu abantu bangi ne bakuwaana, abalala ne bakuvuma, abalala ne bakugamba lekera awo tula wansi otandike okuddayo mu bintu by'obadde okola. Nti content ono tumukola yes, ne tuwogera, ne tuvuma abantu, ne tubawemula wemula, ne tujjamu engoye ne tuzina ebimansulo, ne tuvuma abakulembeze, ne tuba disrespecting in any way. Naye wali otuddeka wansi n'ogamba bwe nkeera ku makya ne nfuna ekizibu, who is going to be there? Era nabawako example ne mbagamba nze nga Shila Adita mwe nali ntandika okuzimba erinnya lyange emyaka giyiseewo mingi nnyo ddala, naateranga okukola obutambi obu disrespecting abantu nga nkola nnyo obutambi nze nga tekiŋŋana tula mu katambi ne nvaako omuntu gw'envuma, nga tekiŋŋana tula mu katambi ne disrespecting omuntu, tekiŋŋana tula mu katambi ne mpa information yonna just gafula gafula. Lwaki? Nali mmanyi nti wenkola obutambi bwobuto ŋŋenda kumanyikwa nnyo, abantu bagenda kunjagala nnyo, ŋŋenda kufuuka famasi, ŋŋenda n'ebintuntu ebirala. So when I got the population that I wanted ne mbeera popular. Omanyi ffe ekigambo celebrity, popular, famous tetukyawula. Osobola okubeera popular nga you're not famous. Okubeera famous yoyo omuntu amanyikiddwa ensi yonna nga mazima ddala, ne bw'ava wano n'agenda mu katale wali basobola muwa ebyennyanja ku bwereere. Lwaki? Olw'ensonga ali famous. Mulimu okubeera celebrity. Osobola okubeera celebrity on public eye nga abantu bakwegomba, balina bye bakuyigirako. Ye ng'oli celeb olina ky'ogatta ku bulamu bw'abantu abalala era nga naawe omanyikiddwa. Celeb oyo naye asi kyekimu asobola okugenda mu katale n'afuna olugoye nga lwabwereere. Naye okubeera popular, anyone can be popular era nga everyone is popular, kisinziira oliriddawa. Oyinza obeera awo ku kyalo kyammwe nga everyone knows you, you're popular. Nyinza okubeera awo nga I have a thousand of people that know me, I'm popular. You get? Naye nga I'm not famous because waliwo abantu bojja okugamba banaye Adita omumanyi nga takumanyi. That's why nabakolerayo koko olumu akatambi ne mbagamba nti nno osobola okukola ebintu byonna byonna okukakasa abantu nti nno gwe oli celeb n'ogenda ewantu nga really people don't know you, olw'ensonga abantu bali very busy, they don't have time to waste on you. Kati muganda waffe Sarake bw'abanga yeyembeera gy'alimu, ndi very sorry kyekisooka. Ekyokubiri musabira mirembe era nga tusaba embeera byonna byonna gy'alimu asobole okuba nga agivaamu. Naye take it as a lesson baganda bange, before you record a video sit down write ku bigambo byagala okugamba ensi. Nze nabagamba osobola okurekodinga video n'egenda gyegenze nga tovumye muntu, nga tovodde muntu. Osobola okukola akatambi ne kasaasaana n'ofuna abantu abakugoberera nga toweemudde, nga teweeyambudde, tozinya ebimansulo, to attackinze muntu yenna. Lwaki? You're living a free zone. Gwe tolaba abaana bakwiniwa mami bakola obutambi tebalina gwe bakosa, obutambi bwabwe ne butambula, abantu babamanyi, bali nnyonyonyi nga bagenze okukola bintu byabwe bakosha. Oshegera kati naawe okisobola. Yenze Shila Adita kansuubire nti vidiyo eno ebadde y'amakulu nnyo gye muli. Gwe wenna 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 ali eyo tukusaba oyongerezeeko ekigambo kyo nga weeyambisa comment section ate era embagala nnyo.